Jebuvuddeko oludde oluvuganya nga bali wamu ne Sipiika wa Paalamenti, Ssaabaminisita ne Baminisita n'abeebyokwerinda baatuuza olukiiko okutema empenda ku bantu abazze nga bawambibwa okuva mu mwaka gwa 2019 nga n'okutuuka kati tebamanyiddwako mayitire. Kati olwaleero Minisita w'ekisikirize ow'ensonga z'omunda mu ggwanga Abdallah Kiwanuka ategeezezza nga gavumenti bwe yabasaba ennaku asatu zokka okuyimbula abantu bano. Bano bagamba nti tebasobola kusirika nga balaba gavumenti terina kyekozeewo kunoonya bantu ng'ate bateebereza nti bawambibwa ab'ebyokwerinda. Tetugenda kussa mukono ku nsonga z'abantu baffe be tusuubira nti bawambibwa. Tugenda kukola buli kimu ekisoboka wansi w'enjuba. Nga bwe tugenze mu kkooti tekirimu kubuusabuusa, tugenze ku floor of parliament tekirimu kubuusabuusa, bwe tunaabanga tubakowodde bannansi ku nsonga z'ekiwamba bantu. Mwangu wangako tusobole okulaga mwami Museveni obutali bumativu ku nsonga eno. Constitution zinga parliament ebyandivuddeyo ne biraba nti gabeera amaloboozi ate musazeewo okulaba nti mugayisaamu amaaso. Tetugenda kkiriza bino bikolwa bya kiyekera na kusigala nga parliament bagiyisaamu amaaso okukolesa executive powers mu bukyamu. Tugenda ku making sure nti naffe nga tuvudde mu luwummula luno nate tubawo ekyo kibabadde basaba bana Uganda ebbanga lino lyonna. Kiwanuka agamba nti ebitongole eby'ebyokwerinda byabasaba okuwaayo ebikwata ku bawambibwa bye bagenda okuwaayo ng'olwokutaano luno terunnatuuka, wabula nga siba kuwaayo namba z'amasimu ez'abenganda z'abantu bano. Tugenda okukyusaamu gavumenti bye yasabye bassebo ne bannyabo, tusuubira nti ennamba z'amasimu ez'aba relatives oba abenganda tetugenda zibawa, kubanga tukimanyi bulungi gavumenti eno egenda kikozesa okubatiisatiisa. Tugenda bawa particulars baba kwatirawa tubabwe ennaku z'omwezi oba oli awo n'essaawa n'ekyalo we baba kwatira amasimu gaba enganda zaabwe. Ekyo tugenda kibawa kubanga twakizudde government yayinza okukakozesa nga akakodyo akokubatiisatiisa n'okubajja mu nsonga zino. Tutandika okwongera ozirondoola ng'abantu ate abazireportinga tebakirakubiikako kya mulubaale. Bano bagamba nti n'akakiiko ak'eddembe ly'obuntu mu Paalamenti keetaaga kukulembera ludda luvuganya kubanga be basobola okunoonyereza obulungi n'okukola alipoota ku ddembe ly'obuntu. Tulayizinze amaloboozi gaffe, tuwandiise ebiwandiiko eby'enjawulo nga tukoowoola Paalamenti egatta akakiiko ako mu bukiiko obulina okubeera nga buli wansi wa opposition kubanga it is an oversight committee. Kagenda kalondoola ebikolobero bya gavumenti. Twagala akakiiko ako kajje wansi waffe nga bwe tulina akakiiko ka Kosase, bwe tulina akakiiko ka Park local government, nga bwe tulina akakiiko ka Park Central n'akakiiko ka Human Rights Commission, Human Rights Committee mu Paalamenti wano kadde wansi wa opposition. Tulowooza tujja kulondoola bulungi ensonga zino. Sebugenyi Joseph yakusakidde eggulire lino ku KTV Amalindirire.